ye kalazeewa kati bw'oba ogenze gendera ddala todda panya musamba gw'oyo omwana todda nkuwanye toddira ddala Fatiya. Wanje baba. Njagala ombulire enkolagana eyo ne Steven yatandika kuvadde. Kyokka baba mulimu ebintu by'ombuuza. Enkolagana yaffe ne Steven erudde. Wanje? Erudde nga mukola ki? Katukola. Fatiya sagala kunkyankala. Njagala okuva n'olwaleero enkolagana gwe ne Steven ekomewa. Siddeyo kulaba ne Steven. Bana ibara. Nze sobola kuleka Steven. Nze ate bamuyogera ku Steven baba mpulira nga nze nankyankala. Fatiya, tonzijako waya. Gwe tekimanyi kino Steven mulenzi wange. Olwatenze kati bona ogamba naye baba mulimu ebintu by'ogamba byesitegera. Baba oli mufumbo. Fatiya, tebikwatako nze kankubuulire. Naye ba tebinkwatako. Jemba ewaka gwe bamanyi. Okiwulira kakati bw'ogamba mbu nate ne Steven omwefuze kati biki by'oba oliko. Tosiriwala, Jemba nyongereza. Kakati nze oyagala mbe ku Steven ntwale mu Jemba. Steven muveeko mulenzi wange. Kanze baba mpulira Steven gwe njagala. Fatiya tonzijako waya. Gwe gundi nze kankuba esagala byakummanyira. Ate buli kako owulira nti kako otambula ofuma onviire. Baba bwe kuba kufuluma genda nja kufuluma kubanga no singa kyembadde ndyawo. Tambula ogende. Buli kimu kyenjagala byakulya ebyo by'oŋŋamba by'otandise okunnangira. Steven asobola obbingulira nsobola okgenda. Wajje nkujje gwe mbagwe. Sagala kumanya. Kati tambula onviire naye va ku Steven wange. Sijja muva ku Steven wange. Tukamba stereo bavuka bosobola kwagala. Era oyagala wa Steven wange. Steven gwe njagala. Kati muveeko va ku Steven wange. Abakazi abakulu bonna abenza babiri abooluganda mbadde mukazi wa Jemba oyo Fatiya alina abasajja ku campus naagala Steven wange oyo Steven agenda kuba wange paka talina omu agenda mumutwala. Okabirachi. Mama waliwo. Ate taata wo. Mwali mubeera. Simanyi. Kati oyagala nkukolere ki? Simanyi. Kujja ku street n'okola bulungi n'ombuulira amazima naye nga kitalo ekyamaama byonna toddamu kubirowooza kati beera mu mbeera eriwo obuntu ng'oli musanyufu okitegeera nga buli kyonna ky'oyagala okiŋŋamba era nja kukikukolera toddamu kulowooza bya mukyalo oli mbawadde yalinga akunoonya kuba kati katukitwale nti yakuwona buwonyi tayagala nakuddamu kulaba ekyomukisa omulungi n'ebbaluwa ze zino nazifunye ezinzikiriza okubeera naawe awulidde ngana kujjako erinnya eryo eryannaawe nkutuuma ekisa kye tewabangawo omuntu yenna gw'obuulira nti nakujja ku street awulidde ondaba wano kusaaki nalina omwami
omwami wange n'afaako. Nali nazaala n'omwana nga muwala teyatuuka myaka gy'olina. N'omwana oyo omuwala naye n'afaako. Baafa AIDS. Entambula neekebeza emirundi n'emirundi. Ne kizuulibwa nti nze ate ndi mulamu. Era oluvannyuma lw'okutegeera nti nze ndi mulamu, nasembeza Yesu mu bulamu bwange. N'endokoka. Nga bwe njagala naawe okuleke olokoke. Saddamu kugonza muntu yenna, neesalawo okufumbirwa Yesu. Era ndi mukyala mulokole. Kale ekintu kye nkusaba kiri kimu kyokka. Kubanga onjagala nnyo, nga nange nkwagala nnyo, tuleme kuddamu kulowooza by'emabega. Njogera si magamaga, mu butuufu nkwagala. Ku laavu gy'onnaga bw'olindeka, ndi waaba ne bakusiba. Nze kirabe tontunuulira oti onondeetera ekizibu. Mpulira nnyenje bukanfa, ebisulo binsula wonna. Nga sikyalaba edream ntunula ndaba kyenvu. Tinga sikyalaba edream mpulira ndaba kyenvu. Tinga sikyalaba edream ntunula ndaba kyenvu. Mwanyinaze Harry, nga nali nkwagala ni mama wo mbawadde ye yakunemesa. Harry, nga twali ba mukwano erinnya lya Nanta, Nantuma Kisaaki. Kambileke ngume nkole nga bwe yaŋŋamba. Byasozi bambi sewulira bulungi naye tujja kukola enkya olunaku oluddako ogende mu studio olukodinge. Oluyimba olwo luddingana ennyo ddala kapaati ako nga kuli friend kaddemu nnyo nnyo olukwatire ddala. Kasimba ddala emyaka 14 kukyanga mwanyinaze Nantaabula ebbanga ddene ddala naye ndebye okumva mu birowoozo ate nga buli lwe mujjukira neyongera kukyawa manga nzaala kuba singa teyali maama mpisa za maama mbi Nanta teyandibuze naye ate oba nange omusango gwansinga kuba singa saamusala kumugwa kwe baali bamusibye usanga mama yandi mukubi n'ebiggwa naye nali sinza kuleka maama okya Nanta Kambeke yali atadde mu sibiri. Nali sisobola naye Nanta wali muto nnyo nga tosobola kumalako na bulamu bwa nsi eno. Kimanyi bulungi kati wafa Nanta, wafa. Naye Omukama akuwa ekiwummulo eky'emirembe. Eswideri ng'aluddeyo nnyo. Wanda kimanyi kino yakomawo. Yakomawo dda. Nga bweriba. Olimba kubanga bw'aba yakomawo n'abeerawo wano nga taliiwo. Yalimanya. Wali agalaalidde. Ate n'omukwano gwe yatugamba mbu yamulabako embaale. Owaayi. Yamulabako embaale kati Nanta kati abeera Mbaale. Abeera Mbaale. Bagambye nti n'ogwagaanona. Mwe temukimanyi nti nno omumbejja oyo omukazi yali mulogofu. Ate njagala era abaana bajjemba mwenna muzunge busunze namusungireeyo eno temudda. Bannange nfudde. Eddagala nsobezza bannange. Kati ate ninakola ntya bannange? Bannange nfudde ate hale. Kati ate hale ye taazunge bannange nfudde. Oba naye azunge.
Nkugambye yandoga nga ndi lubuto lw'oyo kale. Era kati yali ayagala alogeza kati ddogo nelikwatamu oyo omwana. Bw'oyo omukazi nga yali mumbejja nga yali mulokobula. Nomuzannya n'okuzannya. Yali gendera kubale anonye nanta. Ate ne Jembe ya dadi. Mami, njala semere ya dadi naye baani agijje. Ebadde mwana ebbaku. Kati amala agijje. Gwe nnyabo ogw'okufumba gugwo ogw'okugabula gwa nfunye abagenyi kati bali bagala mbaliise eki Kati dadi wanazukka agenda kulya. kati nowulira wambulira ebyajjembe tomunkube ye maama ndozo natera nasula naye mbulire Emadde njogerako bwongezi. Wewe mwana nyo mwegendereze nnyo. Ate si kujemba yekka. Ne ku Steven. Sio. Aha. Nze nkubulire Steve nazo. Nze Steve simuwulirangako lugambo lwonna nti no yakwanya omukazi omulala. Steven omuloganga jemba. Si ddogo wabula laavuga omuwa yonka mweno omuzannya n'okuzannya ye bannaawe omuntu omwalabye n'omulalwa ono oba yezo ntowazaaki Mumbejja! Anet! Nanta! Mujja tulye. Bwe obuliri bw'osaba okutera wali wansi saagana okuddamu okumanyira gwe toddamu kati oyagala kuva ali owalampa ojjeno ku buliri bwange ebyo si bye ndikumba wadde ebyo nabivaako dda kasita bangana baninzira wano wansi kyegamba abaana balabye abaana baani nanta ne hale nze sirina gwe ndabye tobalabye nange ndabye kati gwe ddala olitandikidde ddala okula tolabye baana bano nze sirina gwe ndabye eddawo eri weebake nange nfudde mukyala wange Mumbejja yanfaako ate nono kati gwe nninawo amaaso gazibye tobalabye nze sirina gwe ndabye nonaaba konawo gwe webake eri webake simanyi kati eddalu lyoyenga weyongezi kkula ddawo eri webake mama ye abuno bango tuse kakana wasi utese kimala ennyimba eyo nungi nnyo esebo kakati ekibulamu kimu ojja kwongeramu ka speed katono esebo sigale tujja byongereramu eri kakati esebo olunaku lwe nnakuwa n'essaawa esebo tubimisinga esebo kozi wangando mu nsonga ki etuleesezza eno Jijja ensonga enkulu yamba wadde jijja njagala mbawadde agwe eddalu oba afe afe kuba kati mbawadde bw'avaawo bansigaza ono muganda we nali mu dduuka Kigozi kati ekigozi kyenjagala omukole njagala awunge
Awunge? Awunge ya bwamwa magezi. Jija mbere nga nze ndi mu dduuka muli nga nze ndi mu control mu sente. Kigozi tomwagala mulavu. Kati nekirala mpoza ate. Ekigozi bamaze okulunga. Nze nga ndi mu control njagala ondogere Steven. Omutima gubambi gubera ngulowooza ku nze nzekka. Ati ekyo kyangu. Omanyi zino ensozi zote ziremererwa. Kati tugenda ojja kukakkanako. Tukola obuntu buno. Tusobola okusiba omutima guno tugende tuguwanike waggulu. Gubenga gwewubira mu bbanga nga gwewuba weguti. Gwewuba weguti nga gulowooza. Ogambye yani? Ye Steven? Steven ye mwagala. Steven gwe mutima guba gwe nga gwewubira. Nga lowooza ku nze. Kati yo nomba wadde. Abudda luba afaafe. Wamaze dda. Kigozi yatawunge. Baye kigozi mwagala ko sente. Tomwagala mu mukwano. Ebyo kyangu nnyo. Tujja gatta byonna. Asobola okuba nga akola ekyo. Bino tebabiyikangiremu. Ozze ogumye. Yagala kuba otya muzibu. Wanda wano. Mga kigozi. Nkulina. Awunge. Oyagala awunge. Anti era mugaye nkulina. Mutano. Njagala owenge. Nga buli kyenkugamba. Okkiriza bukkiriza. Ogire ku ntoli. Bulungi nnyo nga buli kyenkugamba ojja buzi. Bweza. Wandako. Muzzukulu. Bino byangu nnyo. Omutima gwa Steven era kyetugendako. Tusooka kimu. Upapa kimuzzukulu. Steven, nkusibye. Bakusibye. Gosiba. Obadde otya? Steven, nkusibye. Omutima gwo gubere mu bbanga. Nga gwewubira ku nzenze. Buli wona ndowoozangako. Oyanguwa okudda. Buli kyenkusaba. Oyanguwa mangu. Nkusibidde wano. Weza. Kulikayo. Kale. Choto chebazanga ntekwa kucho kuchikola. Kale sweet. Bye. Next time, love you. Me too. Bye. Madam Clash ne Fatia. Ano tiwabadde nnyo bibadde bya just. Ya just bichinga mbale muri mulavu. Ano muwadde ku lift ne muleeta ne mutuusa. Kati gwesebo. Mujjayi laavu zamwe muzaano mundage. Sina bye nkulaga. Nze simwagala. Tamwagala. Fatia simwagala. Tubadde bya ku mugabo omuntu bw'omuleeta n'omusiibula n'avaamu. Lindako. Ogana okumbula ekitufu ngenda bigamba mbala. Nidde naawe ekyo tukikola kati kankubulira amazima. Omanyi Fatia oyo yagezaako okunneeteekako naye nze simwagala simuliko. Okweteekako tomuliko. Alabika nozagala mwagala. Nze simwagala birozo yante biriyo nze njagala gwe. Njagala nze. Togala kweteekako bweteesi. Anyeteekako bweteesi. Omanyi Steven nze mbadde nyiiza. Ano tonyiiga. Oba onyiize nja kutwalako out. Ewa. Ku beach. Eddie. Saturday. Saturday kumakya olunaku lonna njagala olumpe maleko obusungu. Naye sigenda kukunona wano. Ate ogenda kukola. Ano nja kukubira simu onsange. Bannange kyana ggwe.
Steven. Subana yakulabye ko naye bambazi mbali mukola ki? Okimanyi nti nsobola okukola ku mulimu. Okimanyi naye nsobola okugobya wakwange. Takimanyi nti nno oyo Steven bawamba wadde. Watandika ddi okugamba mbu no Steven bawamba wadde ng'okimanyi Steven bawamba. Kati nkole nti saagala kuddamu kulaba ng'oliranye Steven. Bino bye twogedde wano saagala mbawadde abimanyi. Gwe Fatiya nnyabo. Soko komye. Njagala kuno okulabula okutwala nga kukulu ate nga kwabwegendereza. Okiwulira? Ojja genda friend kino olw'okuba oli muganda mbadde ojja kunjogala olw'okuba nze ndi mukozi. Oyinza okwefuna buno Steven omwanyi love. Naye nga nnabye nkusinga. Biki byonsingako? Gomanye biri mbiri. Nja kukuba. Ngenda okukubira wano. Fatiya nze mbadde nkulimba. Nze na boyfriend wano. Neera yansuubiza ku Saturday agenda kuntwala out ku beach. Ye waayi. Lwaki togamba oyo Steven yo nakutwalako ku beach n'egwomukaaga. Kaakati gwe watandika ddi okukolera program. Zawe. Wanje. Ojala wakomewa. Nakumira. Tebbe wetusumuse. Nkunya. Njala tutolide. Nange ndowose. Hali. Nanenga kuba ebidongo yakola studio nene bweti nga akuba disiko sikomyoko. Ni mwanyina. Ntani mwanyina. Mwanyina. Nanta ngayamala okusoma nga bamutikira diguli. Nga bamutikira diguli. Ate mwanyina hali nga amufunidde omusajja era embaga egenda kubeera wano. Ate kyendabye saagala nze kumpa kanzu. Tagala kwa kanzu. Tagala kanzu. Tagala kuwaje. Kino ekimpi nga tekyeru. Nga kyeru kyenjagala. Jantu genda oli mmere. Nakuterekedde emmere. Emmere? Sigenda kulya. Ate lwaki? Nja kulya ddala kumbaga. Jangu osokole nti nakuterekedde then neyo kumbaga ojja ggire. Nandiridde kumbaga. Jangu tugende osokole n'eno. Ingira. Tula wano. Oyagala ki? Diba ekose. Wanaje wampadde? Oyagala ki? Nkuwe ki? Mbuuza hali ali kowa. Ali yeyeyeyo. Uwa. Nenanta. Nenanta. Wala nnyo. Uwa. Bye. Kale. Ogenda. Ngenda. Omanye ekyandeese. Nazze nnoonya hale. Omanyi hale oyo ndudde omulaba nga ddene nnyo. Naye bwe ntuuse wano eno mbuzza muzeeyi Jemba. Naye nga byanziramu tebikwatagana balinga Zulu. Oyo Gewu naawe. Gewu? Yazontowala dda. Leka naawe. Yazontowala era bayagala amawulire akukwatagana ku hale. Olina buuza maama we. Maama we ye musanga. Ku dduuka. Kuba kati yayinza okufuna amawulire akukwatagana ku hale. Kati bayinza okugafuna ze batangamba n'obutagamba Jemba kuba Jemba bamufiisa. Nga kibi. Jemba yamufiisa kati yasigaza kimu kugula basajja. Kugula basajja? Iye. Ki ky'otegeeza mu ekyo? Ati buli kasho gwakwata awa basajja. Ate Katonda Steven kyanamukola. Agenda mukola ki? Ati bisinziza akwata awa Steven. Bisinziza akwata awa Steven. Ekyokola naye. Ebyabo kambiveeko. Ebyabo biwanvu. Kangende ku dduuka. Kale. Mbadde nno nzijeyo ku dduuka. Ng'era njagala ggwe. Ku dduuka navuddeyo dda. Anti ntuuse wanene waka. Ebaŋŋamba nti nno bw'oyinza okumanya ku bisinga ku hale. Mwana wange, ebya ale byantabukako. Munange mukwano gwo hale yatusiriwalirako. Yeesiriwaza mukwano gwo. N'agenda, musimanyi agenda anoonya Nanta. Ne batugamba nti simanyi yagenda Mombasa. Mombasa? Ate kulayo. Mungu anoonya Nanta.
Kyokka Nanta yafuuka ddali gana majinni ge ye Mombasa. Majinni? Tekana. Nkugambye Nanta eyo gye yeetundira ku basajja. Majinni geetunda. Bannange nagamba ki? Nze nange sirina kyemma. Naye Nanta naye yali eyo gye yeetundira ku basajja. Nze nkubuulire mwana wange. Omukazi Mumbejja yanzalira omusamwa gw'omwana Nanta. Kubanga senga teyali oyo mwana Nanta. Nze omwana wange Hale yandibadde tagenda. Kati nze omwana wange Hale ngenda mulabako ddi. Nze simanyi nakumanya kubanga bannange omuzimu gw'omwana oyo gwe gwalalula omwana wange. Gwe gwalalula omwana wange Hale. Nze simanyi nakumanya oba ndiddamu nendaba ku Hale simanyi. Kati tuva wano tugendako. Of course. Ngenda kudropinga yo wamu. Nange nzire wa. Chichi. Kiza kikugenda waka. Lwaki? Ogenda kutwala onteke waka, gumala ogenda obeere n'embawadde waka. Nedda naawe nsha. Nze sinza kugira laavu yo enzito bweto. Ate ngiteekemu yambawadde egisaawe. Kyogambye ensitowali. Nnyo. Yakati kyogamba wadde wamukyala. Katonda wange nze kankuula ekireetera mala ekituufu kyo mbawadde simukyawanga mukyamwagala naye ngenda mwekutulako mpolampola. Kati kakubuuzeeyo ekibuuzo. Bw'oba ogenda omwekutulako mpola kikyokolera mbawadde? Kikyokolera nze mbawadde kyotamukolera? Bingi naye kamenyeke ekisooka mbawadde sikyamwattayo nga gwenye ekyokubiri mbawadde sikyamutwalako out ate nga tumutwala out. Yakati omanyi abakimu ekituufu ewa eka ebi ewa tugenda buli ewa bulijjo naye nabisikaki naye tugenda onyonga eyo omeze mpulira mmenesimu ekirabe kyogamba n'omusawo iya tufuga omusawo wange nasobola okunnongoosa otukumyeko nesibira okakasa kati ogenda kuyimba nnyo wemala entuka ku 3 ng'otandika 1 2 3 tandika. Njagala simagamaga mu butuufu nkwagala kulavu kyonnaga olyefula ndi waba ne bakusiba nze kirabe tontunuulira otyo ono ndeetera ekizibu mpulira nnyenje bukamfa ebisulo binsula wonna nga sikyalaba Edrin ntunula ndaba kyenvu. Hello. Me too. Usebera okutandika ku ssaawa ng'okubaaliwa. Wangi. Mulimu kigenda giti. Emirimu si mibi. Tugezaako. Sacha, kankufunira endooza k'okunywa. Nyako. Sacha, I remember you told me about your graduation party. Yeah. Otuseewa. Bikyagenda mu maaso. Naye budget tewandaka ku budget. Budget. Mami wange yagaana ozigamba. Sacha, kyogamba yagamba abalala mbawenze temumpa. Yagamba budget tagenda azigamba lwansonga buli kimu agenda kukyekolerako. Olinde just invitation cards. Kale tewali buzi aninde munaye Sacha ondaba wano right osobola okuna nti nemusanyufu naye munaye omutima gwina kyekubanja kiki ate Sacha kitwayogerako yeah Allah I told you yeah I remember wakiŋŋamba naye nenkiwa obudde era ennaku 3 ezo ziba zimala Sacha naawe tufa kukyabula naye gwe lindirira kiki engenda kukugamba gwe todda naawe okufa kukyabudde wangi ndowooza alina okugenda naye obudde bukyali soko malamu kasoda
kankamalamu naye ng'amazima bino ebya graduation binkuwa eno eri so basala kumala budde olyokiwanda nagenda mbimaliriza kubanga okutemu omuwembeera. Okay, no problem. Kale nyawo. Karibu wani. Neza. Ogambo cyane. Yetunya. Ogambo tenye. Jendi mwecho. Jebaleko. Mishono namwe mjebale. Emi mjigenda tete. Bili musimibi. Sibibi kitoro. Yeah. Anti siri ayo lestambiri. Kyogabanyirira. Olabika bulungi. Bale kusiima. Bige obulamu bugamba ki? Bulamu bulungi. Bulungi. Webala oluyimba lwawandikira kisakye. Walusiima. Oluyimba lwali lulungi. Kirungi nnyo ekyo. Ate sinze nze ka mwana wato. Wabula n'abalulabako. N'abaluwulira. Bamukubira amasimu ne bamwebaza. Ne bamwebaza? Ekyo kirungi nnyo. In fact, that track inspired her very much. And she's now thinking about releasing a full album. Kirungi. Ne bambi nawe bali kumuteekamu ssente. Ekyokumuteekamu ssente siyinza butakikola. Kituufu. Abaana nina bameka ku nsi era nina oyo yekka gwe nina okuteeka mu buli kimu. Ate era kituufu. Hello, piano. Yes, please. Hey, nice. Never could see. Why? Obedde ndi wano essanyu linzita. Yaki. Ate bakisake kumuli ebbanga tumaze mu kwana. Sikulaba nko ng'osanyuse nga wali ku graduation niyo. Bana ekyali kika. Bune nalina osanyuka kubanga okuva dadi wange we yafa mama wange andabirira. Kituufu. Nalina osanyuka kulona. Niba nawe bali butamuswaza. Bale kusiima. Nasiima nnyo ate oba. Piano. When are we starting to work on another program? What's the program kimukwana? Program ki? Ya love yaffe. Sigamba ya love yaffe. Kati ya love yaffe etandika butandisi. Sinage badde ndeewuunyiza. Nti etandika dda. Ng'ombeera ey'okurecording album. Okay. Album. Kati gukola kintu eki? Wabula eddoboozi. Nange engalo zijjemu ebinungo. Zinyonyogere piano. Nga temuliki. Nga nteekemu n'ebisoko. Obuulira nno wandika etwadde ku ebyo naye ensonga ebadde ndeese bana kulisa mukulu yanzisa kakati naye what about coming to my place? Coming to your place? Yeah. Nze okuva olunamala okusoma nenfuna omulimu kati mpuyanga ndi mu moods ez'okuba nga nzijeyo woova oba oyagala. Bannaye wonderful tugende kati. Piano. Sikati. Ateddi. Nja kuyitirawo enkya nga ngenda ngambudde okukola. Enkya? Bula ekisaati. Ate oba okujja kwe wange. Mpulira nga kundeetedde essanyu. Litanze n'okuyimba lyagala kuyiika. Wata kimanyi nti n'ebibimba bikka. Ebyafu tebijja kukka. Okijjawo ekyo? Kijjawa. Omuyimbi yagamba. Omukwano gunyuma bwe guba gutandika soowe gukula gumanyi okubowa. Ogamba bya Samali. Ogwaffe teguyinza kukulowa kubanga lwansonga. Mutandikwa gwanyuma. Wano we tuli gunyuma. Ate mushuba ne wegge tulaga mu maaso mu bukadde. Era gugenda kunyuma ate gunaabowa. Onakulugeza bulungi. Oli mukokolako? That's good. Mami, wanti. Nina menjagala okugambako. Mbulira. Nyinza kantuleko wansi. Mami, wacha. Mr. Piano mmanyi. Mr. Piano? Yes. Mr. Piano no si producer. Yes. Si akuandikira enyimba. Yoyo. Gwe mwayimba naye oluyimba
Naimba pati y'omusajja noyimba pati y'omukazi. Iyo yennyini mami. Ate abadde ki? Talina kyamaanyi nnyo kyabadde. Mami, enkolagana yange naye esookawo ku ebyo by'omenye. Paka wa? Neekumawo. Mami, we are in love with Mr. Piano. Kikyo. Yes, Kalungi. Yeah. La Alan, thank you very much. Naye akalabo kano sina akatwa. Kisaaki. Lwaki? Lwaliro kankugamba amazima. Ya amazima mbulira. Bino byembaddengamu nti enkya luli di amazima gali nti mbadde nsonda amaanyi. Amaanyi? Yeah. Amaanyi agakisa. Okubulira ekituufu. Kiki ekituufu? Alan, Wangi. I'm in love with Mr. Piano. Piano? Yes. Such. Yes. So you are not vacant. No, I'm not. You are occupied. No, rather engaged. It's okay. Sigenda nze kola ng'abasajja abalala bye bakola. Batya? Bano abeebuuza nti baba mu kifulukwa. Kenkitegedde nti love Minister Piano. Tukireke. Naye ekirabo kitwale nga mukwano gwange. Kitwale nga mukwano. Yeah. Kiri okay. Tugende tusasule bujjuvu. Yambe yesebo. Akayi sebe kindeese. Waliwo oluyimba ennaku zino olutakyava ku bintu bya radios. Oluyimba olwo baŋŋambye nti mmwe mwalukola mu studio yammwe eno. Nyimba kyoba enyimba nga tukola nyingi. Baluyita njogera ntya Katonda olwa kisaaki. Okay. Ya kituufu oluyimba nze nalukola olwo. Nze nalukola. Kirungi nnyo. Era ne bw'owulira ne sound yalwo eraga nti ne yalukola mukugu. N'enkuba y'ebivuga eraga yakuba yali ategera kyakola. Kati nange kye kindeese nga njagala kubuukinga lunaku lwe nalikodingirako. Yes. Oyimba kika kya music kiyoba? Afrobeat. Afrobeat. Yes. Omanyi kati ffe wano emiwendo gyaffe kisinziira ku kika kya music kigoyimba. Yes. Kati ogenda kumpa ku mannya gaago. Mannya go. Amanya nze Mugerwa Alex. Mugerwa Alex? Yes. Sebo. Wangi sebo. Olasomeddeko ku Greenlight Academy? Emyaka 6 egiyise. 6? Yes. Gwe Mugerwa Alex gwe mmanyi? Wasomerayo? Nasomera S1 ne S2. Gwani? Nze habe. Hale? Nasense okulaba. Sebo. Bani hali nkunoonyeza. Wamwe yonna nentukayo nombula. Nze nali kuvuddeko. Waffe ndudde gendayo. Ate suubira gendayo kati. Waffe nze wantamira ddala eyo. Lwaki? Owange omanyi nze maama wange oyo yantamisa ddala ewaffe bannaye mu kyalo kigamba ki? Ekiri mu kyalo njagala nkuwulire hale. Waligenzeeyo n'olaba ku taatawo. Kiki? Embeera gy'alimu si nnungi n'akamu. Maama yavaawo? Mukozi amulabirira abeerayo naye abeera mirimu gye. Era we natuukayo ne nkunoonya ne baŋŋamba nti mpozi nga mbuuziza maama wo, maama wo ne mmusanga n'aŋŋamba ati nno wagwa eddalu. Kituufu olugambo olwo nze nalutandikawo nga kyenjagala maama neesonyiwe. Waba nawulira nti nagwa eddalu tojja kuddamu kunnoonya. Nze yantama wazenga tezaali empisa zembi manyi naze nanta teyandifudde. Nanta yafa? Yafa kwamwenyeza buli wamwambuze. Nze ate maama wo kennyini yaŋŋamba ti nanta ali Mombasa gye yeetundira. Ndi wano bwente mirimu gigamba ki? Mirimu si mibi. Mpozi mweyo. Piano. Olina embooko. Embooko? Nawe Alani wagitegedde otya? Olina embooko y'omuwala gwe. Ogamba kisaaki? Wamutegedde otya? Labayo ku Friday musanga mu supermarket. Olwo muliiramu. Tubanga oli onkwanira omukazi. Obuuza obimanyi naye ekibuuka. Naye kye namuzuddeko oli omwana wa mazima. Ekyo kituufu alina amazima. Nali mukwana yaŋŋambirawo nti ndi mulavu ne piano. Olimba? Ekyo kyokka kyankakasa. Ekituufu nange tuwulire oyo omwana nfiirawo kuba nawe giraba gaali.
Ajati atukula. Aye gali. Na enzo nzolwangamba nti piano. Nengamba kapo wange. Nenda banga sochosobola kikola maana. Atakonga atamuliso. Alala. Naye mdufu oyo mwana iyo kumukwatako. Awo mwana obanga nkulunga ngansikulamu omutima n'obukasuka. Katonda yakuwa yamala. Tewafuna oyo. Buli kimu kale kale tojja kuddamu. Kale aneyongereyo. Kale. Hello, come in. Oh, P. Oh, naye nga sense okulaba. Naye nsanyukidde ddala. Suulira kwa. Kyebaleko. Kale. Nawe gyebaleko. Kale. Olumva filimu. Wai, balina baka filimu wano. Kale interesting. Nnyo kanyuma ate oba. Isaaki nkubone. Tufu buli lojja tunyumiza wano. Buli lojja tunyumiza wano. Leero nsaba tunyumizeeko mu kisenge. Naye bulijjo oyagala. Ishakabinya. Katika tuina hizi. Asugende mu kisenge. Piano? Bishi binene. Kwano sibitegeera na. Tobitegeera obuleega empale za mukazi we nayo otadde waneno ku display nze ndabe. Sinze bitaddewo ne sibwo bitaddewo byerese ne byeteekawo. Kwano mpuliriza simanyi kiki kituuseewo mazima Katonda makulu. Olo onjijeri mu ddiiro tugende bujjo tunyumiza mu ddiiro tugende mutunyumize mu kisenge osobola okudaga empale za mukazi we n'obuleega. Mpuliriza mazima wanfulumidde mu kisenge temubadde kibaddemu naye simanyi ani abitaddeo. Temubadde. Tewali simanyi ani abitaddemu. Tomanyi. Look, engagement rings. Bannange. Jewel obadde ze kundaga nti mukazi wo Alex Pence era mugenda nakwewasa. Is it? Naawe aliwa. Era gwe omukazi gwenyagala okimanyi n'ebino simanyi bivuddewa. Tomanyi. Thank you very much. P, I'm so disappointed. Bannange togenda nno lindako nonkunnyonnyole. Excuse me. Sebo, ogenda kuyimba nnyo ate gikoyimba lwoyimba lwa laavu olina okuteeka mu laavu. Ngenda kubala ntuke ku ssatu otandike. Okay? 1, 2, 3, go. Mumbejja nsege muli nsimye nze okubeera nga nze mpunyigoolo nze bulijjo nkwagala nnyo nga naye neetya mukagoma nkulonze twetale. Kati katugenda kiddamu yegezaako kikoleko oyimbewo okwongerako oyimbako bulungi. Piano? Yes, please. Where are you? I'm still watching that TV. I'm going to come and switch it off if you don't come. Okay, let me come. Okay, I'm waiting. Yogamba ndireti nnyo. Nnyo. You're most welcome. Thank you. Hello? Piano, how are you? Are you okay? Ali ankubidde kugamba kino program yakyuseemu gwogenda osooka okututwala wamwe nga gwe tonajja waffe. Ate lwaki? Nti ayagala tukumanye bulungi. Si kulanga otawanira bwere. Kano munkozesezza. Naye nti munnange tuyagala kikuseeza. Kati mumpe ddeeti mbatwale eno. Olowooza si gwe wali tuwadde ddeeti. Okay, kamala okubuuza ku mukwano gwange Alan. Then njaba tegeeza otegeeze mami wo. Okay, nice time. Naye nagaana okudda ewaffe. Olw'empisa za mmange enti. Nyata okwagala okungi gwennyina erikisaaki. Sikyayina kyakukola.
obufumbo kintu kikulu naye era ne kaakati kyalina okuuma ekyamamami wange kye yankuutira. Toddamu kulowooza bya mukyalo olimba wadde yalinga akunoonya kuba kati katukitwale nti yakuwona buwoni tayagala nakuddamu kulaba ekyomukisa omulungi n'ebbaluwa ze zino nazifunye ezinzikiriza okubeera naawe owulidde ndakujjako erinnya eryo eryonnaawe nkutuuma ekisa kyo tewabangawo omuntu yenna gw'obuulira nti nakujja ku street owulidde nkuwa omulimu owulira mulimu kyaki olina okusigala ng'okuneeyo emmere emmere tesiriira ewesire nongeremu amazzi oyongeramu mazzi ongeramu toyongera gwe beera awo tovaawo nina abagenyi bange bagenda okujja eri emudiini tojjayo tojja kunkyankalana tovaawo awo tovaawo awo nkulese kuuma mmere eri gwebabaze nazi gwe olika kikyamu unga bulungi owulidde tovaawo awo sumagirira awo owulidde nja kujja nkugjewo owulidde ekyo omwana kyakoze kyekisaana okusinga lwe badde eri ne badda mukukutira ebbali bana baabo basapotukaye wewani wa tata wange nabula ye wewani wennyini nze nzijukirawo Mami, gende. Nabirawa mwana wange. Nabirawa. Ale. Nabirawa. Alega tsanisa. Mami nange nsajja kusanga. Nabirawa bana bange. Nasanyisa. Mami yako kusanga. Mama, nasanyisa mpala. Anangu bana. Nange tsanisa. Nange tuje bingire. Owaye. Mr. Piano. Bulijjo yegwe hale. Yenze hale. Kimfunyemu obuzibu. Gwe hale? Yenze lyerinnya lyange. So akwefumbirwa kubanga nange yenze Nanta. Ekiki? Nze Nanta. Nanta? Nanta mwanyinaze? Iye. Oba olimba? Sirimba yenze Nanta. Bane Nanta. Bannange. Nabirawa? Hare? Bane Nanta nga nkunoonyeza mwana gwe. Nange. Bannange. Ne Mukama Katonda ono w'amaanyi. Olagadde munakunsisinkanya. Nanta nawe olimba. N'otanoonya nako yadde. Nakunoonya Hare. Nakunoonya. Kirungi nnyo ate wano okusinga bwe mbadde nkisuubira. Mami neolipa kasitanda yomuganda wange kasa twezudde kumbi era tulinga abewasizza wakati oli mukyala wange oweteka Alan banenoonyeza mwanyinaze ono munoonyeza ne Mukama Katonda ono bannaye w'amaanyi olaba amundeetera nezemu ne muzuula Katonda wa buyinza. Alan omanyiza kyendabye Alan gwe kyali wange waŋŋamba ono wali omwagala
ngenda mukuwa ngenda mukuwa wakati nze sikyalina kyakukola ofuuse muko ofuuse muko kati yani mami kisinza nakukikkiriza alani era mpa buwiko tujja tege tewali kusi mwanyi na tenanta yazuuse aliwa mwami yono yenyini bulijje yabula aliwa yono nanta